n'okuba nti olunaku olwaleero mbadde wano ne mpulira nga mwenna bakansalazi nga mukwatidde wamu nga mulwana okulaba nti services zituuka eri abantu baffe ab'ekkoome buli omu gy'amanyi nti embeera yaayo nzibu nnyo. N'olwekyo mbasaba mwekubireko mu ngalo olw'ensonga eyo, kubanga abantu b'ekkoome bantu ba Ssaabasajja ate era abawulize. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kwogera ebigambo bitono bisinga bibadde byakwebaza omwaka okuwe kamera Ssemasonga omujoozi ogwokusatu kujja kugenda ewa Madam Speaker. Akabonero kakulu nnyo mbadde neerabidde walondebwa ku lukiiko lwa Kyaggwe, olukiiko olwasomwa Ssekiboobo okubeera nti oli kalabalaba wa ttiimu ya Kyaggwe n'omuwa amagezi. Webale nnyo patroni, webale nnyo, webalire ddala. naye ng'ebadde esinga obukulu ey'okusaba technical wing okwongera okulegera wamu ne political wing oba abakulembeze abalonde. Emirundi emingi twesanze nga bwe tumala okuyisa budgets ezo, bwe tuzimala okuzibakwasa bo nga abakugu, then balaba nga input yaffe nga abakulembeze abalonde ebeera ntono. In most cases n'okutwala ogenda okumonitoringa projects ezo nekibeera nga kibakaluubirira. So ku mulundi guno kyetudde twongera okubasaba nti nga tuwadde billions biri ogenda ekkoome, tusaba technical wing eveeyo twongere otwengeginga nebekubeera ku monitoring okuba projects weziba zituuse, okwewala nnyo ensonga eza IGG ne police mu nsonga ezo. Then nekyokubiri ane twejjukanya nti mukono esinga obukulufu abantu. In whatever we do, mukono should be given the priority. Kuba mukono yegenda kubeera watefa abakulembeze tugenda kujja tubeere bakawa bajja kujja batwalibwe. Ne bwe tuleka ebintu nga bikolebwa ku bulungi bwa mukono kiba kituwa ekifaananyi ekirungi era kiba kirekawo ne legacy yaffe nti abaali ku mulembe guno bakola kino ne kibeera nga kikola bulungi nnyo obukulembeze obwaliwo. Then ku ky'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka twagala okumuyozaayoza okubeera nti awezezza emyaka 7 egy'obuto era Ssaabasajja tukuyozaayoza. Twekubiriza nga abakulembeze nga Mukono wa District Council ne tugula emijoozi gya 72,000 bakansala mu magombola ag'enjawulo bajambale ate bagulye n'abakulembeze baabwe abalala n'abantu b'ebitundu okulaba nga twettanira emisinde gino eno era nga tufrontinga omulamu omukulu ogulimu ogw'okulaba nga twongera okukubiriza abaami babeere basaale mu kukendeeza akutambuza kw'akawuka ka Mukenenya eri abakyala. Kuba in most cases abaami gye bajja gye tuli ne batukwana ate ng'olwadde bamaze okutegeera status yaabwe. So twongedde bakubiriza tujjumbire era nga mukaaga ogwokuna tugenda kubeerayo ffenna mu kudduka ate n'okuwagira emisinde egya Ssaabasajja Kabaka. Wangaala nnyo ayibeene. 2024-2025 was 179,404,000. Now if you add the 2 billions, we shall go to 116 billions. 116 billions points. Thank you. The actual figure, our budget for 20 current is 116 billions, 249 millions, 164,405 shillings, UTX, Ghana shillings only. Thank you, Madam Speaker. Mu government ebiseera ebisinga government wetuwa ssente ebeera esuubira nti ffe nga local government tulina okwekolamu omulimu ne tuzuula ettaka ne tufuna ettaka lye tuba tukolerako project ezo. Naye ku luno era twalinoonyeza ettaka ffe nga district ya Mukono era nga sub county ya Kome nayo yakoze omulimu gwa ttendo
ne tufuna ettaka mu bifo ebisatu ebyo ate nga tetulisasulidde ssente. N'olwekyo tukyalwana okulaba nga nabiri ebibiri nabyo tufuna ettaka tusobole okuba nga pulojekiti etambula ng'etandika amangu ddala nga bwe kisoboka. Ne bassebo ku lwange ne disitulikiti ya Mukono tutudde leero mu district council ne tuyisa supplementary budget oba ennyongereza mu nsimbi ewereza ddala obuwumbi 2 ne ssente ezigwamu okulaba nga tutwala amasannyalaze mu bizinga by'ekkoome, amasannyalaze agakozesa amaanyi g'enjuba. Twagala okwebaza abo bonna ba stakeholders abasobodde okutuwa ettaka okugenda okuteekebwa projekiti eno okuviira ddala Ensazi, Bugiri, Kome, Main Island ne Lwanga Mukulu era n'ebitundu ebirala abanaayongera okutuwa ettaka. Projekiti eno egenda kuba ya mugaso nnyo kubanga tumaze ebbanga nga tukubira gavumenti omulanga etuukirize okulaba nga Kome ng'ebizinga nabo bafuna amasannyalaze okubanga abantu batandikawo emirimu basobola okukola werodingi okwasa amataala mayumba gaabwe. Kale twagala okwebaza gavumenti olwa ssente zino zetufunidde ne kampani egenda okukola omulimu guno. Tukubiriza mu district council ba technical officer ne bonna abanaabeera ku projekiti eno ssente bazikwate bulungi n'obwegendereza bakole projekiti egy'okubeera nga yeeyagaza bannakoome. Awo nno nga bwe tufuba n'okulaba nga ne feri gavumenti gye yatusuubiza nga naye ejja ne programs endala ze tugenze tuteekayo. Kakati tulongoosezza essomero lya primary, secondary tuteekako fence okwetooloola. Kakati tubakubiriza muddeemu amaanyi musituke mukole tulabe nga tusitula Kkoome egende maaso era esobola okukulaakulana. Era mu kiseera kye kimu bannamukono yonna gye muli n'abaguleta mukono okutwalira awamu nga twongera okunyweza ensonga ya Buganda, omwoyo gwa Buganda ogutafa. Njagala okubakubira omulanga muwagire emisinde basajja Kabaka ejja okubaawo nga April 6 mu bitundu byaffe era nga n'okudduka okunene okujja okubeera mu Lubiri. N'olwekyo mwenna muweeyo akasente muwagire naddala puroguramu eno erimu omulanga ogw'okulaba nga Ssaabasajja Kabaka tumwegattako okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya siriimu naddala mu bakyala era n'okukubira abaami omulanga nti sipiidi mugikendeezeeko okulaba nga mutaasa abakyala ng'ate nammwe mwetaasa. Si buli gw'osanga mu kkubo nti awoomera awaka naye beera ne mukyalawo ate era mwekuume kubanga obulwadde buno butta.